njagala okuyita kategore endala y'abantu ng'ebintu byennyini by'otalina bye bakubuuza bakasitoma tobirina. Bizinesi yatagalataggalamu, ostrugglinga ne bizinesi items ezitambula, wazitunda sente ne zigenda mu bizibu, emirimu gyo tegiyimiridde bulungi n'akatono. Kwegamba bakasitoma bwe bajja ebyokuba batokyabirina bulungi, vaayo gye maaso tukirize Katonda. Saanidde Mukama ffe taata. Bayibuli egamba nti waliwo essuubi omuti bwe gutemebwanga gulirooka nate. There is hope that when a tree is cut down, that it shall sprout again, and its tender shoots will be stronger than before. Nsabira emirimu egyo egyafuna gaps, sente waziteeka oluusi mu fiizi, sente wali omanyi zigenda kuddamu mangu, bakasoma bakubuuza ebintu tobirina. Nsoose kusabira abalina bintu ng'ate tibitambula. Kati nsabira abalina we mukolera naye ng'ebintu bye mulina si bye bakyayagala, bye baagala babitunda ne biggwamu, sente ne zigenda mu bizibu. Otetenkanya butetenkanya amasa agalimu ebintu, ogatetenkanya butetenkanya, era bangi bakusongamu emimwa, bangi bakusongamu ennwe, bangi bagamba ebyobudde bonna biggalawo. Togenda kuggalawo nga tulina Katonda. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Mikka essula ya 7 olunyiriri olw'omunaana nti omulabe wange tonsanyukirako kubanga bwengwa nayimuka. Katonda akimanyi waliwo okugwa ate asitula. Atugambye nti omuti bwe gutemebwa guloka. Yobu essula 14 olunyiriri olw'omusanvu, omuti bwe gutemebwa guloka. Era atugambye mu Mikka essula 7 olunyiriri olw'omunaana nti omulabe wange tonsanyukirako kubanga bwengwa nayimuka. Nsaba ekyakusuula, nsaba ekyakukwata, nsaba ekyakuviirako okukka, nsaba ekyalya bizinesi yo, era ekibadde kikyagyewerera nga kigamba n'obutono bw'osigazaawo kigenda kubulya. Nsaba kifiirewo mbagirawo. Nsaba Katonda akittirewo mu linnya lya Yesu. Nsaba Katonda akittirewo. Ekiri emirimu gyo kife, ekiri akapito wo kife, ekiri sente zo kife, ekikulemesa okulaba ng'oyimuka kife. Kitange gwenyumira maaso nga mpeereza bulijjo, waŋŋamba nti bugingo oyingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Mukama wange nsabira bendabako, nsabira ne bessirabako, abali mu kkanisa etalina bisenge, abamu bali mu bizinesi zaabwe mwennyini wakatikati, basonga emikono gyabwe ku bintu we byali nga tebikyaliwo, balaba we byali nga byaggwawo, batetenkanya butetenkanya. Kwegayiridde Mukama eyayimusa obugaati 5 n'obwennyanja 2 bwokka, n'olyoka obizimbulukusa abasajja nga5,000 nga tobaze bakazi n'abaana, ne balya ne bakkuta era ne balemerwawo. Abakuŋŋaanya ne bakuŋŋaanya ebisero 12 ebyafikawo. Nsaba amaanyi ago taata, amaanyi ago gegatte n'emirimu gy'abatabani bo ne bawala bo. Oli Katonda w'abalina omubiri bonna. Waŋŋamba nti bugingo osoma n'ontwala mu Yeremiya 3:2 olw'26 n'olw'27 awoogera nti yegwe Katonda w'abalina omubiri bonna. N'obuuza nti waliwo ekiyinza okunnema? Tolemwangako Mukama era tolemererwa. Obanga ozuukiza omufu naye ate emirimu gino ginaagaana, zaawo emirimu olwaleero. Wiiki gye bayingiddemu nabo beewuunye. Oli Katonda akola ebyamagero buli muntu n'awuniikirira.
bizinesi z'abantu bo tezigenda kuggalawo. Wagamba nti abalabe banaatulumbiranga mu kkubo limu, naawe onoobakubiranga mu maaso gaffe n'obasaasaanya mu makubo 7, era ogamba nti oluvannyuma lw'obakuba n'obasaasaanya onoolagiranga omukisa okubeera ku ffe. Ekyamateeka olwokubiri essula 28 olunyiriro olw'omusanvu n'olw'omunaana. Olw'omusanvu Mukama ogamba nti abalabe nga batulumbye banaatulumbiranga mu kkubo limu, naawe onoobakubanga n'obasaasaanya mu maaso gaffe, era wagamba onoowanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Buli ekyalumba abawala, buli ekyalumba abalenzi, buli ekyalumba abavubuka, buli ekyalumba abakyala, buli ekyalumba abaami, kikube! Ekyakulumba bakikube! Ekyakulumba Mukama akikube! Ebintu ebibi Mukama abikube! Eddogo lisaasaane! Abalabe basaasaane! Katonda alaga amaanyi. Mu linnya lya Yesu otunde, naawe owulire ng'otunda. Mu linnya lya Yesu buli lunaku wabeerewo items ezeeyongera mu bizinesi yo. Mu linnya lya Yesu buli lunaku wabeerewo items ezeeyongera mu bizinesi yo. Mu linnya lya Yesu naawe otandika okwewuunya, onoonye wooteeka ebintu nga tokyalabawo, otandika okupangisa wooteeka emmaali. Kikubeeko mu linnya lya Yesu. Kikubeeko mu linnya lya Yesu. Omukisa gutambulenga naawe, gubeere ku bulamu bwo. Katonda akolera ababadde bagudde mu linnya ne ku nnyonyi. Otambule ogenda okima emmaali mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yasuubiza mu Zabbuli 113 olw'omusanvu n'olw'omunaana n'olw'omwenda, yagamba nti ayimusa omwavu okumujja mu nfuufu, n'omunaku n'amujja ku lubungo, n'amutuuza wamu n'abalangira b'abantu be. Yagamba nti atuuza mu nju omukazi omugumba, n'amusanyusa ng'amuzaazizza abaana. Nsaba obanga bizinesi yo ŋŋumba etandika okuzaala mu linnya lya Yesu. Nsaba obanga bizinesi yo yagumba wala etandika okuzaala. Abali wano n'abali ku Soloti FM n'abali ku Soloti TV, amafuta ag'okuzaala gaago. Amafuta ag'okuzaala gatwale. Amafuta ag'okuzaala gatwale. Emirimu gyo gizaale. Akusitule Mukama, akutuuze wamu n'abalangira. Akusitule Mukama, akutuuze wamu n'ababede. In the mighty name of Jesus. Gwe nkuwadde wiiki emu ng'emirimu gyo gizeewo gyonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akukole bulungi Mukama, saving zibeerewo. Abadde agenda okugwa nga beesunga okutwala ekifo kyo, abadde beesunga okutwala ekifo kyo mu mutima omubi, ekifo ekyabwe ky'oba otwala. Katonda akuwa ekifo kyabwe nga tolwanye na kulwana. Olabe bulabi ng'otandise okugaziwa bizinensi zo. Mbasabira branches mu linnya lya Yesu. Mbasabira branches mu linnya lya Yesu. Omutibe guloka gujja n'amatabi mangi. Mbasabira amatabi amangi agajja oluvannyuma lw'okuloka. In Jesus' mighty name. Gamba amina. Imuka ku bigere ebyo. Abadde afukamidde, obirika ekisa kya Katonda. Nsaba Katonda akuwe bitakufaanana. Nsaba Katonda akukuume ng'oli mulamu, nga tokyayina kintu kikuluma. Pressure zigende, sukaali agende, alusa zigende, ebizibu bigende, naawe otwole eddembe nga Yesu Kristo bw'aligaba. Kitwale! Dayo mpola mpola nga webaza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Dayo mpola mpola nga webaza. Dayo mpola mpola nga webaza. Olunaku lugenda kukya ate nga si lwawala lwe luno, otambule ng'oyimba nti nze sitoma, neebaza bwebaza nze sitoma, neebaza bwebaza Yesu, nze sitoma, neebaza bwebaza nze sitoma,
nebaza bwebaza Yesu nze sitoma